olwaleero byandi dan magic ebimutwe abaana bakola ku security abaana abasawo ba Joy Strong abafumba emmere abavuga emmotoka n'abakola ku byuma mbasasirira ensi yonna enyolwa awamu nammwe kuba temulina ddembe lyammwe balamusaako mikwano gyange webale nnyo atulaba eyakatwegatako ye Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu NUP flag bearer ku bwa president. Honorable terefayina ekigirese wano wayamu ku nteekateeka zo eziwedde nezokyalina ku kifo ky'ovuganyako ekyo bwa president w'eggwanga Uganda leero ziri nnya ebula ennaku 10 ku lwokuna lwa sabbiiti ejja bannayuganda bagenda ku kilo box bwe banzijukira mu memore yange baabata okuwenja akalulu ennaku z'omwezi 9 ekyambogo wali mwagenda ku nomination mu bufunze njagala osooka ompitiremu olugendo olwo mu kuwenja akalulu okuva nga 9 okutuuka kaakano nga 4 mwezi gwa December lukutambulidde lutya? Webale nnyo muganda wange newankubadde onsabye mbikuddiremu njabiddamu nga bonsabye naye kakasa ebisinga bibadde birabika nti okubira ddala nga 9 omwezi ogwa November olwamala okumpandiisa wali ne bannangirira nti ndi presidential candidate natambula ebigere bitono nnyo nenkwatibwa poliisi n'amagye nga bwalaba ngoye baziyuziza batukube bafuide kamulali batuvuze kapaalo batuziza banzizensibidde wano banemeseza ogenda okola byenalina okola byonna nga bikolebwa mu bumenyi bw'amateeka ozoolaba nga bwe tutambula poliisi bwe batenga tetadde n'amagye bwe baa tebagadde ekkubo tikyokkirizibwa kuyita mu kkubo bajja kuba tiyagaasi mu bifo gye mbanyina okwogerera balemesa abantu okwogera emirundi kati 3 nga basindirira emmotoka gyendimu amasasi ne bagibaasa emipiira ekyasa ekimu mu bitundu by'ejjinja kyayitamu ndabirwamu bannange bonna bentambula nabo mu mmotoka buli omu bamutagetinze kubira ddala kuwa poliisi akakiiko k'ebyokulonda kulaba afande Katuntu bamukuba ne bamwasa eriiso magic bamukuba ne bamwasamu feesi bamugyamu n'amannyo nubyandi bamukuba ne bamwasa omutwe camera person eyandiko yali akavalinga close nebigenda maaso webakuba raba bullet ekamooca ne bamwasa feesi kati yasembyeyo munnamawulire munnammwe apooca intensive care unit erubaga kubanga baali batagetinganze ne bamukuba ne bamwasa akawanga so tuli mu kusaba Katonda amusuuse naye kizaamu amaanyi akyali mulamu so campaign eno ebadde kyoleso kyattemu ettemu nga likolebwa poliisi likolebwa amagye onojjukira nti bankwata erubuka nga tewali musango n'ogumu nalikola campaign bakwata nga tewali musango bankwata nga tewali musango n'ogumu kukyaki kiti okwaliko ki ng'ogenda mu kooti anti waliwo okupaatikawo musango muganda wange Danstan kiringa baganda bange be bakutte olwaleero abasukka mu 12 abasibiddwa babataddeko omusango nti kusaasanya covid naye babalese babapaakinze mu kimotoka bwe bati ekooti ejjudde bweti so mbadde nge nkyakuyitiramu nga bwe tubadde tutambula walaba nti mu mwezi gwa November wakati we 17 ne 18 gavumenti amagye ne poliisi nga biragirwamu Museveni bagenda ne batemula bannayuganda basukka mu 10 newankubadde yagamba 5 bangi bakyali malwaliro bangi bakyali makomera so bwe bityo bibadde bitambula naye ne baza Katonda nti bannayuganda abagumu naffe tuli bagumu kubanga tumanyi eno wanwe tulina okufuna eddembe lyaffe oba lazima bali tunyumyako nti abo baagana okubeera mu nsi yaabwe. Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ebyo n'obyogedde emmotoka zikubiddwa amasasi of course tubiraba tiyagasa avuze bakujja ekyambogo ku nomination nde bakuzize waka bakuwa abapoliisi abakukuuma mwambi abakama mugenyi abo bazanya kitundu ki mu process eno bakuwakola ki era bibaawo nga bo bakola ki twagala okufuna ekifaananyi kigambo ekyo munnange Busulwa abasooka ndoza be baali professional already olunaku lwe bankwata nali ngobye n'abasirikale nga mbaganya okujja ne bankuuma kubanga olunaku lwennyini lwe nominating ne bampa abasirikale abankuuma ate abataali mu uniform bajja ne babulagira wewe kamata wiyo kati abalina okunkuuma bebeyambisa ate era bwe nabatabukira ne mbagoba ne bafuuka okubeera ki professional ne batandika okubeera professional eyo ensonga lwaki omukubo bamukuba kati yagaskanisa ne muyiza okugulu
ensonga lwaki Kato bamukuba kubanga yali agezaako okutaasa bulamu bwange era abo babatujjako bambi be baatuluwa abalala obasaasira nabo kubanga baano n'emmotoka ya poliisi emu ng'engoberera ngenda okutuuka kilomita emu nga emmotoka za militale 4 zezigoberera ngenda okuvuga kilomita endala 5 nga nyina emmotoka za poliisi 20 ndowooza zo zirabi ntambulirako n'ekkomera eriri mobile abaana bakayita ka mobile narufeenya nti ntambulirako n'ekkomera nga lintambulirako kutambulirako n'akamotoka ngako omulimu gwako kwonona network wetuli aba filming nga baleme kulaga biri live bino nno byenkugamba byonna si firimu bino byonna bya ddala Honorable Kyagulanyi bya ddala nga bw'ogambye anzikira mu campaigns ezize zivaawo n'ebyofuzi ebizivaawo ng'abantu abatuusibwako ebintu bwe bityo nga ggwe ogenda okulaba nti enkeera yakedde mu kooti naawe bannamateeka ne bateekayo emisango neggwe sinnakulaba nga ogenda mu kooti olinze ekiseera oba toyagala tokkiriza mu kooti oba olina ekiseera ky'olinze you're documenting every evidence to act nakyogerako era nziramu nekyogera oli akubuuza lwaki okozesa ebitongole oba institutions eziriwo paliamenti ntuula mu paliamenti obanga nokuyimba nga poliisi n'amagye banemesa okuyimba nagenda nendopeewa sipiika era paliamenti nekiyisa neragira poliisi n'amagye kitemuddamu okulemesa ono muyimbi poliisi nemagye bazimula paliamenti okulaga nti twawambibwa buli kitongole kya gavumenti nekiwambibwa buli siga lya gavumenti neriwambibwa bwe banemesa okwogera ku rediyo embaale n'ebitundu ebirala nagenda nendopa mu kooti naye omulamuzi nebamukubira esimu nga tuli mu kooti nebamugamba ogwo musango toguwulira wali ozeemu nga wali olabyeko nga batuwadde deeti ti omusango guwalopa abapoliisi okugaana okwogerera ku rediyo kugenda kubeera mu deeti bweti essaawa zino zetwogerako saawa zino bannange nubianli eri mutwe n'abalala babawadde beiro ekooti ebawadde beiro naye essaawa zino nga tulikyali ku tv tuli live amagye gabakwatidde awo gagambe tetujja basobola so yensi gye tuliko nze omulimu gwange n'omulimu gw'abannange ogusinga obukulu bakiyita kulabisa muge tukiyita kulabisa kyoko mu kulabisa ogulawo amaaso g'abantu abo bangi nnyo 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 abantu bangi Museveni be yali yalimba nti democrat ti statesman naye nze njagala kulaga abantu titufugirwa bamenyi b'amateeka babandi kyobotebe yayitanga babandi abatawa amateeka kitiibwa abatawa bulamu bw'abantu kitiibwa naye joko mu kubiraga abantu bagenda bagula amaaso era ne muwera bangi bagamba no abo bonna bali mukomera kuba baabuuka ne bagamba no nebo tiba mukomera eddembe lyaffe liba ddembe lyaffe so ombuuziza nti lwaki sigenda mu kooti munnange ffe tukkiriza nti ekooti esinga y'amaanyi court of public opinion so kasita abantu obalaga ekituufu kuba abantu balaba kati bino byonna ffe kitulabamu kulaga abantu mazima agaliwo nga tetwogedde bigambo wabula bali betwogerako nga bebabikolera ddala betwogerako ekyo kituyamba okugula amaaso g'abantu mangi nnyo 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 BBS ina amaaso ku ggwanga tuli muvaawo mpita 221 nga bwe nakugambye nze Stephen Dunstan Busulwa ndi mwanjuzi ndi ne Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu yesimbye okuba president w'eggwanga Uganda ku kaadi y'ekibiina kya National Unity Platform bali 11 Honorable muli 11 abavuganya ku ntebe eno lwaki bino byonna bituusibwa ku ggwe lwaki si General Gregory Mugisha Muntu lwaki si Nancy Kalembe lwaki si Norbert Mao lwaki si balala ekyo kyebuuza asikyebuuza lwaki Museveni President Museveni General Museveni kamwite General Museveni kuba teyisanga president yeyisanga munnamagye ate si munnamagye ali nobo kuba ye engeri yeyisa ye mutitiizi ye cowardice naye kubanga nakuzibwa mpa abantu ekitiibwa jamwita General ombuza lwaki si kubalala lwaki ggwe lwaki Honorable Kyagulanyi munnange Museveni ate ekintu kimu kumujjako atya abantu tavuganyangako na muntu nga si politician amanyire kolagana aba politician naye kakati alaba nze kyenkiikirira what I represent kyanjawulo nnyo takirabangako be bantu abangi abanyigirizibwa era amanyi nti chances ziri 9 ku 10 ab'omulembe gwaffe gwenkiikirira okumujjako nali mu kuziika muganda waffe Franka sente za mukama mumuze mirembe nendaga abantu
abantu betukola nabo era bwetulina abantu bebakutte sitogenda kusangako politician togenda kusangako ndio neyesimbyewo wano togenda kusanga naye abo abantu bebasinga obungi beba common people. Muvuzi wa boda nkola mu katale nina kiriniki wali gyenkolako ntema nyama ndi mulimi naye nga ffe tusinga obungi ndi muyimbi ndi comedian ndi looya naye omwoyo gw'ensi yange gunnuma kati beebo baffe kati ate tuli bangi kati yali takirabangako omwami oyo kyova olaba kati ffe ebyaffe abiraba bya ddala ffe tewalaba tetuze kwesimbawo kumu ate n'ekirala abalala bonna abazze beesimbawo oba oli awo abamanyi agamba kati ono nja kudiringa naye bwenti ono musirikale munange nja kudiringa naye bwenti ono mukulu munange nja kudiringa naye bwenti oba oli awo abamanyi naye kati ffe tatutegeera ayita tetuyita wano ateega wano tuyita awembade kwegamba tatutegeera honorable Kyagulanyi ogeze nogamba abiraba bya ddala ddala Jeno Yoweri Kaguta Museveni alaba ebya honorable Kyagulanyi bya ddala nga mukalulu avuganyamu ne tusita Jeno Mugisha Munda ina Sirista Jeno Lieutenant Jeno Tumukundi bannamagye banne bamanyi kapasite yaabwe nti baali bonna naye ati civilian Kyagulanyi Robert okusooka kankubulire munange bwobanga okyali n'endowooza egamba nti civilian abeera wansi okusinga ow'amagye oli mu mwaka mukyamu gw'oli mu 1986 ng'ompa ensonga lwaki ogamba bwe lwaki ngamba bwe ntyo amateeka kati internationally ge gakola kyova tukyasobola kusanga wantu nga bavoola abakyala nga bo tebalina ddembe lyabwe n'okusinziira ku mateeka ffenna twenkanankana tukyasobola kusanga bantu nga bino byetwakolanga tikankubeko ekiri kasita nze nakuzaala n'omuzadde tebakyasobola kutunda baana mu bufumbo nga bwe byabeeranga edda kuba kati waliwo eddembe lyabwe kitegeeza ki tina civilian okusinziira ku mateeka gaffe buli munnauganda alina eddembe lye limu bwobanga olina akalulu kamu nange nyina akalulu kamu twenkanankana guno gwe mulundi era kyeyabadde kaweefube gwe tuliko okulaga omwana wa bodaboda nti gwe wenkana n'oyo Jeno tebakulimba ezo ngoye wenkana n'oli profesa ebijasi wenkana kasita mugenda mu kulonda ate buli myaka 5 etteeka ligamba nti abantu baba n'obuyinza okulondawo mukulembeze gwe baagala kati fe abantu babulijjo tugamba tubafunye kuba kuguno mulundi nga 14 oba oli genero oba oli brigadier oba oli profesa oba oli dokita oba oli musisi wa chapati mwenna mwenkanankana kati fe abantu babulijjo twesiga kalulu era tumanyi nti kanji togenda kugamba abantu nti nze ndi genero jaba kuba kibooko muje munonde no yensonga lwaki akutya nnyo n'aleka bajjeno banne lwakuba olina amaanyi g'abantu kwakubanga nsitula amaanyi g'abantu nzize ku nsonga akakiiko ebyokulonda Arua district ekabaganya okubamu akalulu lwaki mbuuza kino abatundizi b'ebyobufuzi abamu bagamba ze stronghold zo Kampala metropolitan ekyo kigenda kukosa kitya oba tekigenda kukosa kitya okusooka mwami Byabakama musaasira kubanga tali mu mitambo gy'akano kalulu yawambibwa dda naye ate ne munenya kubanga awo aba si muntu mwesimbu nakimugamba maaso ku maaso ne mugamba mwami Byabakama oba oli mulamuzi oba tosobola kuvaayo n'oyogera ekituufu nekulira naye n'okulekulira tasobola mwami Byabakama talina kyayogera nga bakutte presidential candidate gwakulira akakiiko k'ebyokulonda tolina kyoyogedde nga bakandidate abalala bakampeininga naye okandidate omu amagye ne gajja ne gamuwamba ne gamuteeka ku nnyonyi y'amagye ne gamusuula ewaka no campaign team ye yonna abantu abasukka mu 10 ne bakwatibwa n'otobako kyoyogera abantu ne battibwa ne bakubibwa amasasi mu kulonda n'otobako kyoyogera abantu basibibwa enkya n'eggulo tolina kyoyogera so mwami Byabakama tali mitambo gya kalulu kano naye ng'era zi gavumenti zonna ezigudde bwe zibadde nga zikola ziwambibwa njagala ojjukiremu nti mu mwaka gw'ekinaana Paulo Muwanga kubanga yali chairman wa military council yakola ki yawamba ebyokulonda n'agamba kakati nze mbikolako ng'era bw'olaba kati amagye ga SFC ne military bwewamba ebyokulonda ndi presidential candidate naye amagye ge gawamba ne gakuba tyagasa abantu ne gakola byonna bye gaagala bino ensobi ziddingana omusajja omu yagamba nti history does not repeat itself. It is foolish people that repeat history. Abatayiga bebaddamu ebyafaayo
so bino byonna bibadde nga bibaawo. Akakiiko k'ebyokulonda tekali mu mitambo. Mwami Byabakama akolera ku biragiro bya Museveni bwe yayimirira ku TV n'agamba lwaki mwakkiriza akakiiko k'ebyokulonda siri musanyufu. Enkeera ne kampandikira ne kampita kambuuza akana n'akataano nga mwami Museveni yabadde mu kitundu kye kimu gye baggalawo n'esiyingirawo ne bagulira abantu t-shirts ne babateekeramu amafuta bakuŋŋaane era ne bakuŋŋaana nga kye baŋŋamba kyendi mukola ebifaananyi bimuteekerawo mwami Byabakama n'abiraba naye nga talina kyasobola kolawo. So there's double standards okuva mu kakiiko k'ebyokulonda. Akakiiko k'ebyokulonda. BBSF ayina kwoli avaawo mpita 2021 Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu NUP Presidential Flag Bearer nze Busuulwa tuli Magere. N'olw'ensonga eyo njagala kusooka nkujjukize nti abaawumeme bagamba nti weewale okwenyigira mu bikolwa by'okubba amasannyalaze naddala mu ngeri emenya amateeka illegal connections kiyinza okuviirako okufa oba okutta abantu abatamanyi oba gwe nga bakutte bakusimba mu mbuga ez'amateeka. Kyolina okukola ki bw'olaba akola ebikolwa bwe bityo kubira abaawumeme ku nnamba ey'obwereere toll free eri 0800 285 285 0800 385 385 ziri bbiri. Oba sekyo oyinza okuwanula downloading ku meme mobile app ku simu yo n'owuliziganya n'abaawumeme n'oloopa ebikola bwe bityo. Ate aba mobile coffee bakola kakaawa kakyasinza okubeera akalungi akaawonyeddekende kalimu akaloosa. Bano nno bakola kaawa okuva mu mwanyi ezaffe eziri mu Mountain Elgon eri mu Gweta Mbale Bududa Manafa Sironko. Bayina edduuka semaduuka ku Ham Shopping Grounds ku Nakivo Road mu Kampala ne babeera n'edduuka ku Bishop Wasike Road Kirimbale era bagenda nakola amatabi amalala. Genda oguleka kawako oyina dinner parties oyina bridal showers oyina kabaga konna genda ofune ka mobile coffee. Ndi Magere wano era nkomyewo mbadde nkubuulira ku ebyo olulimi bisubwa. Honorable Bakyagulanyi mu njogera mu dakiika zetwakamala ebigede nnyo Byabakama double standards. Byabakama tayimiridde ayina gwakolera naye 14 ku Lwokuna yagenda okubeera in charge of the process that is going to decide ekkubo lyo mu State House. Ani agenda si agenda okubeera in charge tali in charge. Ompozi olugamba tali in charge. Tubeere bamazima nti olwaleero olabye nti amagye gatandise okwetoola buli wamu kunaku Lwokuna nkyogeredde wiiki ejja bajja kujjako amasannyalaze bajja kujjako intaneti bajja kudeployinga amagye okwetooloola buli wamu bagenda kutandika bakwata abantu naye era bajja genda okwongera okukwata abantu. So tali in charge. Bino si bigamba kutiisa no bigamba bannayuganda bamanye nti bino byonna bagenda bikola naye ffe tugenda kola tutya. Kusooka tugenda kubayo mu bungi tulonde mu bungi bajja kukwatayo ffe bye bamanyi naye gana amakomera gaffe tegajuza n'abantu emitwalo 3 tuli miliyoni tegajuza abantu mitwalo 10 tuli miliyoni 45. So eno tugenda gikola nga mass protest vote tuze tukigamba abantu mwetekeke mulonde bagenda kubeerawo bakutte mundu zaabwe bagenda tubayiteko bulungi tugende tusimbe layini bagenda kufuba okuba provokinga wevaayo olonde nga munnayuganda bwe tunaavaayo mu bungi Busuulwa ne tulonda olumala okulonda abantu bajja kuyimirira around bakuuma obulimi era bomale babijjemu tewali bya magiki balangirire abantu tuloze tubagamba nti mukozese essimu zammwe okay okola ki okurecordinga n'okufilminga abasobola okufilminga live bakikole abalala mu recording moment eyo era n'abantu tuze nga tubagamba nti kino tekiri kati ku Kyagulanyi nze nzanya epaati yange ey'obba kulembera naye nammwe mulina okuzanya paati ffenna tulina okuzanya paati nga bannayuganda tuveeyo mu bungi bino tebigenda kuba nti just kwekalakaasa ku street no akalulu tukakubanga kwekalakaasa mu ddembe kuba ye generation yaffe kyekiri kyanagamba generational connect. President Museveni ye yakwata mundu genda mu nsiko okulwana ffe tumulwanyisa direct kubanga tetulina tteeka lyetumenya wano mu Uganda n'okwetoola ensi yonna. So tujja kubayo mu bungi tulonde abantu babeerewo akalulu kabalibwe kalangirire tulina app already itwaputinze app naye n'abantu bonna it is going to be a citizens action right kakati ansa tujja kubeera nga tugiraba kuba buli munnayuganda kino tikiriko kyakweka tuyise a mass action of the citizens nga bayita mu mateeka gennyini okulonda okay ukegera oyina you vote bwogiyita tuyina app eyo gye mwalese
kakati internet egenda kugibwako bw'ogambye bw'osuubira wali tulina VPN waliyo VPN emenya amateeka bajja naye nibaala kasatukwata nga okozesa VPN bajja bamalira makomera ati kati mwe intellectuals babateekamu ekyo mutiisetiisa abantu nze omulimu gwange kuwakanya ekyo gwe kyogamba mbajja bakwata basibimu tewali teeka lyoba omenye okozesa VPN tolina teeka n'erimu lyoba omenye bw'obaga toyita wano ne basibaawo ate batya muganda wange saawa zino bakuba abantu kibooko bankwata ne banzije ne batantwala mukomera ne banzize waka kuba mba siina musango gwe menye naye lwakuba ndi Bobi Wine omusinga tufuuka aba Bobi Wine bangi baba tebakyakusobola so mbe encouraging mwenna abasobola okufuna VPN mugidownloading nakati mugite omanye nyingi eriwo esinga okukola kati kyenkugambe yenjawulo y'omulembe gwaffe fe omugigi gwaffe mu kyamu nnyonyonyo musementi musobola atulaba BBS refina ye Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu Honorable Kyagulanyi wenkuleeta wawan mpulidde ne mwana okyogedde mumala okulonda mu keep around mumala okulonda mpulidde n'abantu bo abantu banup sijaga abantu bo because that's a party kakati akakiiko katugamba omala okulonda de waka buli candidate alina beagenti be Honorable buli bakandidate balina beagenti be byabakama atugamba ne guidance nazisomyeko nti Honorable Kyagulanyi wana alinawo candidate Honorable Aloysius Mukasa Luwaga South alinawo Sserunjojo Wedembe Ekawempe Meya alinawo ababe ebyamwami byabakama ebyo tebabiwuliriza bawulirize byange kubanga bimenya amateeka okitegeera omuntu buli munnayuganda alina eddembe okuobservinga twagambidde abantu buli omu abeerere ne masiki ye okipinga safe distance social distance abantu bagikola otegeera naye abantu balina right to transparency balaba akalulu kaabwe awo firimu bwe bakizanyira bulijjo so fe lwaki tuyise eggwanga lyonna kuba bayinza okukeera ku makya ne basiba Kyagulanyi nga bwe basibye bannaffe abasukka mu 10 ne balowooza nti batumaliriza katuyita eggwanga lyonna eno bagita ggwanga muje muveeyo mu bungi mulonde basuula ne tubayitako kati saawa zino gibawunyidde maaso ku ggwanga vaawo mpito 221 tetuli ku Masengere tuli wano ku Emagere mu maka ga Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu kati Honorable nkulabye mu nnaku zino naye sizize zisoose muze mufuna exchanges either friendly or unfriendly ne First Son General Muhoziki ne Rugaba wandika kino mwinako embiranyi do you have any personal issue kumwe gwe naye olaba muganda wange busuulwa ze ensonga ezitalina amakulu zitera kwagala ziwa makulu segedde saawa zino we are removing a dictator ate kati gombuuza about the Son tubeere ku mulamwa naawe Sani naye omuddamu ate ng'ogamba talina makulu of course buli munnayuganda mwekitiibwa nga ye buli munnayuganda n'ogamba kino neŋŋamba ekyo awo ne tuyitawo ne tugenda naye kati ku puroguramu eno gye tutalina lunaku lulamba lwaki tumbuuza byenki byenjagala okolera eggwanga mbikuddemu nti njagala okusookera ddala okuuzaawo enfuga y'amateeka ng'amateeka gatuyamba kyenkanyi fena nga gatukuuma ate nga bw'ogamenya nga gakubonereza kyenkanyi njagala tutereeze ebyenjigiriza buli munnayuganda abeere nga alina access ku byenjigiriza eby'omulembe first class n'ebyenzijanjaba kati byoddamu sinazana bituukako ati byenjagala ombuuze kubuuza ku kamanda wa SFC gw'olumba buli kaseera ogaa tekirina makulu ate nga agenda okudumira gye rigenda okukuuma bannayuganda baagala nnyo okulaba engeri gye babenefiti nga mu bino bye tunyumya kigenda obbazimba kyekigenda mu okubajja mu mbeera kumi mbaavu embeera eziika abaana baabwe nga bali mu myaka 14 15 kubanga bakubiddwa amasasi amasirikale naye kati ate gwe oyagala nzire wano nnyonnyole kwani abakuba amasasi na bwalagira tubeeremu mwalina enteekateeka ya UFC United Forces of Change yes twafunanga essuubi waliwo ka presidential candidate buli presidential candidate gwobuuzaga ayi kikyali nakulonda kukyali gwe tomanya tuyinza okukakana nga tuli ku muntu omu tuyinza okukakana nga tugambe Honorable Kyagulanyi tuyinza okukakana tugamba Mao ekyagenda mu maaso oba yaziikibwako ettaka no tubadde nga twogera ne bakulembeze bannange ekirowoozo
nakyanjula ngaffe era nekyanjula kabrigade tulowooza bwe tubanga ddala ffenna tukkiriza nti ekizibu kya Uganda ye Museveni nga bwe nzikiriza era ffenna bwe tuba tugamba nti singa abantu abo abalonda kye balowooza kyekikola bwe tuba ffenna tukkiriza then tulina okugyawo road block eri wakati w'abantu n'eddembe lyabwe ng'oyo ye Museveni naye kyamukisa mubi tetwasobola kukkiriziganya. However nakyogerangako neŋŋamba nti tusobola ffe okuba nga tetukkiriziganyiza ku ngeri gye tutambula nga bakulembeze naye bannayuganda bo beegatta dda. Nze nina okukkiriza nti ensonga lwaki emu ku nsonga enene lwaki Katonda yampa omukisa nkulembere bannayuganda nga njagala nnyo okugatta bonna abantu amanyi kino n'amanyi kino wa talanta eno ng'obusobozi bwe buti ffena tukwatagane era kye tugezaako okola naye nga bwe nze ŋŋamba nti ffene bwe tuba tetuneegatta bannayuganda bo beegatta dda era bannayuganda bamanyi ekyokola era bazze bakikulaga kubanga tetwatandika kampeyini twagenda mu bantu era abantu olabye response yaabwe. So bino byetwogerako si byakudda kunnyonnyola naye abantu bakikulaga buli woogendayo. Ensonga lwaki kati Mwai Museveni tayagala kiraba, ensonga lwaki batugoberera bakuba abantu emiggo abantu baleme kuŋŋaana tulaga buwagizi. Vampito 2020 njagala kujjukiza waliwo akatabo ka Uganda Gazette ekyapa kya kamite ekitongole kikubibwa aba Uganda Printing and Publishing Corporation ekitebe kiri Ntebe ku Airport Road. Akatabo ako kafuluma buli Lwakutaano mubaamu ebirango bya gavumenti ebitongole mubaamu n'ebirango by'abantu abalala. Oyagala kukola nkyukakyuka mu linnya lyo n'ogenda n'osasula ne bakuteekamu oyina kyolanga mu kampani yo ne bakuteekamu oyina kyoyagala okutegeeza ensi ku bufumbo bwo ne bateekamu. Akatabo ako genda okagule kasiinise 15 zokka. Oyagala kuprintingira kukuba mu kyapa kalenda bitabo mpapula posters babikola ku bbeeyi ensaamusaamu. Genda ku Airport Road Entebbe ogenda kubasanga ku kitebe kikulu Kampala jangu ku Kimathi Avenue Mbarara genda ku opposite law school ne Jinja ku Nile Gardens ojja kuba ofuna services zaabwe. Tulabe yakatwe gatako nze Busuulwa andine Honorable Robert Kyagulanyi Center mwakwatidde NUP bendera kuba president bw'eggwanga erya Uganda. Honorable oli mubaka wa parliament wa Kyadondo East emyaka teginawera 5 bagigenda kuwera giri 3 ogenze ku bwa president Blackbeard bakusindisa ab'ekibiina kyo oli mumativu nti Kyadondo East ogirepresentize bulungi osaana okusumuusibwa to the national level. Definitely. Lwaki bw'olowooza? Ebintu bye nagamba abantu b'Ekyadondo East kuvira ddala mu kampeyini nabagamba nzize okusitula eddoboozi ly'omuntu wa bulijjo. Omunampa omukisa omuntu wa bulijjo togenda kuddamu kweraba kyekimu. Omunampa omukisa nja kufuba okozesa ekiseera ekyo okuleeta kye bayita confidence n'okuleeta kye bayita awareness connecting omuntu wa bulijjo ne parliament naye ne sipa na parliament yokka kati connecting omuntu wa bulijjo ne governance n'engeri gyakulemberwa amanye nti embwa eyo gy'osanga egudde ku nevundira kkubo terina kubeera okwo amanye nti nno politics oba ono government yesalawo saawa meka z'onoovuga boda yo politics oba governance yegenda okusalawo onoowangaala myaka emeka onoolya ennyama ku Christmas oba toogirye onoofuna omusaala oba toogufune era nkakasa nti omulimu ogwo tufubye ne tugukola nkakasa nti kati abavubuka abantu bangi naddala abavubuka naddala abaali tebekkiririzaamu abaali tebafaayo simanyi ate gavumenti ekola etya ate parliament ekola etya ne babeera connected ne bamanya omuntu gwe tulonda yasalawo oba amasanyalaze unit tugenda gigula 1,000 oba 2,000 oba 5,000 omuntu gwe tusalawo gwe tulonda yasalawo oba owa bodaboda onobwongo kyosobola okugenda mu kibuga oba obutagendayo. So ogwo gwe gwali omulimu gwaffe ye kaweefube gwenna wanga omuntu okubuusa abantu okubagulawo amaaso n'okuba connectinga ku ngeri gye bafugibwa. Ekyo nkakasa mu myaka 3 tufubye okukikola. Kiriza nsooka enveeko eno atulaba BBS Final vaawo mpita 2021 Honorable Robert Kyagulanyi Center nze Busuulwa katujjawo ne zino ensimbi naye tukomyewo ekitundu ekiddako Honorable tugenda okutunuulira mu nteekateeka ye omuzungu agiyita manifesto kiki ddala azze alina byasuubiza n'ekibiina kye biki ebyo ddi nnaku 10 ezisooka anaazitwala atya tujja tovaawo. Womerwe Veyensi
yusufu okuva mu airtel n'eddondolo wa my bakalastic combo ye tubayiyiriza ekibatuuka tubayiyemu ziddiirw ez'akabi ate nga ziri fiitingi eddakiika data sms mu my bakalastic combo bisatu mu kimu okukuwa omuwendo ogusinga gw'okusigala nga okwatagana n'abooluganda n'emikwano okutukiza my bakalas voice combo nyiga *121# okutandika. Airtel, the smartphone network. Tubadde nammwe okuva ku lubereberye tukyali nammwe nga tukolera wamu okubatuusaako emmere n'ebyokulya ebyesigika ng'ate bya mulembe. Tubakolera ebikozesebwa by'omu maka ne tubibatuusaako byonna gye muli mu mawanga. Olw'okubanga tufaayo tuli wamu nammwe. Tusange mu maduuka ne supermarkets mu ggwanga lyonna ne ku dduuka lyaffe eriri ku factory Maganjo Grain Millers, feeding nations. Agafa mu umeme gawagiddwa. At Umeme, your safety is our top priority. Report illegal practices to Umeme when you detect them. Download the Umeme app for other services. Stay alert, stay safe, save lives. Umeme, powering Uganda. Mwebale nnyo bannaffe abalaba BBS Telefina. Erinnya nze Petero Kawujju era nga tuvudde wano mu kitongole kya Umeme ekibaleetera amasannyalaze. Mwebale nnyo okunaaba ngalo nakwekuuma kirwadde kino kinamutta ekya COVID-19 era nga kyetumanyi nti kati bangi bakolera waka oba tumala obudde bungi nga tukolera waka tubeera n'abaana. Tumanyi nti kati abantu bwe tubeera ewaka tukozesa nnyo TV ne tukozesa nnyo radio, fridges ne zibeerako nnyo kuba tulina okukuuma ebintu byaffe nga biramu. Naye njagala okubajjukiza nti bw'olekako socket nga eri on oba n'olekako amataala amasannyalaze era gadduka. So tubakubiriza nti bw'obanga toli kulaba TV oba bw'oba omaze okugiraba ojjako switch. Abamu tumanyi okuggyako switch ya remote ne tulekako nga kuliko obutaala obwaka ne tulowooza nti amasannyalaze gaba tegakola ki, gaba tegagenda. So kya buvunaanyizibwa bw'oba oggyeko TV era ogenda ne ku socket n'okola ki, n'oggyako amasannyalaze. Bwe tutyo bwe tugenda okukuuma ebisale byaffe nga biri wansi. Agafa mu umeme gawagiddwa. At Umeme, your safety is our top priority. Report illegal practices to Umeme when you detect them. Download the Umeme app for other services. Stay alert, stay safe, save lives. Umeme, powering Uganda. Bw'oba tonywa kyalenga tosobola kunyiriranga nsi. Kyalenga yiki KDB Tonto kyalenga nze nnywa kyenjagala andi gwe kusiiwuuka ku ate ekyenyo mbadde ekyababulya kyalenga n'emmotoka yi. KDB Kyalenga Tonto kati ali ku mutindo gwa Siona paleta hangover ate ke kali katonto akafa akedda. Abasuubuzi mutusange kiwatule oba ku 0752 ne 0782 Kyalenga ali mu maduuka ne supermarket ne mabala wonna. My name is Lois Aspeton. I have a message for you from the CEO. I could play it for you now. Hello, Richard. This is Wim, the Chief Executive Officer of MTN Uganda. I would like to say thank you for being our loyal customer. We hope that our token of appreciation the team has carried with them leaves a smile on your face today. We truly appreciate you, Richard, and we look forward to many more years with you. Thank you. We have a token of appreciation for you. Wow. This is from MTN Uganda. We got your shopping voucher. Wow. It's worth 1 million Uganda shillings. It's a million. It's a huge addition to my business. Yes. Thank you, MTN. You're welcome. Thank you, I appreciate. Thank you so much. Customer. Thank you. Everywhere you go, MTN.
did not see that coming. Cute little guy. Boop. All right. Make your festive season fantastic with the best kids entertainment. It's your moment with ESTV. Uganda Kyagulanyi agaludde omunoofu omulembe gwaffe Kyagulanyi Ssentamu Robert ye pulezidenti w'eggwanga ow'ekkumi katunyumire ku Uganda empya etali mu kulyanguzi ng'amalwaliro galimu eddagala amasomero geeyagaza nga pipo balina pawa ebyobulimi bidde ku mulembe abavubuka katufune emirimu atemu abakuuma eddembe miliyoni yaffe tebugyerabira tugweyo tulonde Kyagulanyi Robert Ssentamu kuba pulezidenti wa Uganda ambrela ye manvuuli buli wogiraba tikinga atete mwerabira olumala okuwa Kyagulanyi akululu kaffe tetuvaawo paka nga bakabaze olwotandikirewo ebikujjuko by'okujaganya kugobye mu kampuni yange Kibuzi nteeka ssente nnyingi mu migadi nesifuna mu magoba lwaki nkusaba onneesigayo n'omukisa omulala gumu bwe guti nkuwadde wiiki ezo kozesa Bakers Soya Flour okuva mu Sasako oyongere ekiriisa mu migaati. Tuukirira Sasako ekyengera oba kuba noti 7 noti 10 7 omusajja ataasizza omulimu oluvannyuma lw'ebibala ebivudde mu kukozesa Bakers Soya Flour. Good feeding, good living. Bakasitoma baffe abalungi aba Maria and Jesus Mukama yeebazibwe. Wano mu Uganda ffe baakafulu b'okutuusa wayini ne spirit. Tubaleetedde Christmas offer ebbeeyi ya promotion ejje mugule buli kimu weekiri. Aba Marian Jesus bannantamegwa mu kutuusa ebika bya wines ne spirits mu Uganda basabuukuludde ekipya. Christmas y'omulundi guno tewali ataasanyuke anti spirits wines n'ebyokwambala byonna tubiseze ebbeeyi wamu nako okunywa akafa akaganzi aka Mary Bushera kati okuva ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi guno paka omwaka ogujja buli kimu ebbeeyi ya promotion ku matabi gaffe gonna kati tukyerireko ku Marian Jesus mu Kikuubo Martin Road ne Marian Jesus Supermarket ekabalagala ku Nkulungo awo weewali ne supermarket y'engoye ery'omutono omukulu ekyasinze wano mu ggwanga. Christmas y'omwaka guno ebyokwambala omu n'ebyokunywa bikwase Maria and Jesus era nga gwe omusuubuzi n'okumanya ebisingawo tukubire ku ssimu zino wammanga. Buterevo kyali ku BBS Telefina ava mpito 221 nze Steven Dunstan Busulwa ndi mwanjuzi nakulwaleero nkyaziza Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ono yakwatidde nupe ekibiina eky'ebyobufuzi bendera kuba president w'eggwanga Uganda yakatwegatako mikutu gyaffe egy'enjawulo egya Facebook live stream kwe tuli YouTube Twitter yaffe Twitter handle eri @BBS TVUG otugoberere YouTube kwe tuli ne platform zonna ez'enjawulo obubaka bwammwe mbulaba era nebimubuuza boli awo budde bunanzikiriza Honorable nkyali naye kutuuka saawa 4 nakutwalira amawulire gaffe ageesigika. Honorable Kyagulanyi ntuuse ku manifesto enteekateekayo ebuli ennaku 10 nyinza obutaddamu nteekateeka yammwe nyinza obutaddamu kufuna paka ku lwokuna olujja ennaku zikyali ntonotono. Kiki kyosuubiza bannayuganda? Ekibuuzo ekisinga obukulu kyandikoze bulungi nnyo singa bw'omulama singa tuli mu Uganda okulembera obulungi singa obudde bwonna bwemmala mbumala ndaga bannayuganda kiki tugenda okukola ne ku lw'embeera eno osooka kubanyonnyola nti nina eddembe okuba buli yakye njagala kukola n'ebirala ebisingakaawo. Anyway, lwaki balekawo 11 ne balonda gwe manifesto yaffe ngazi naye ne bwolaba tuwanika guno omukono guliko engalo 5 manifesto yaffe twagifunza mu nsonga esemasonga 5 zetuyita Feast 5. Ensonga esookera ddala bagiyita a people centered government oba government ey'abantu etya ng'abantu be baboosi nga ffe abakulembeze tuli bakozi nga tuli basavanti si bino omukulu byagamba not your servant no ffe tubeera basavanti ng'era buli kye tukola kyakuweereza abantu ng'ebyo bikulemberwa okussa ekitiibwa mu nfuga ey'amateeka ng'etteeka likye ligamba kitukulembeza liteeka buli muntu limu eddembe etteeka ligamba owa poliisi olina kukola mulimu guno olina kuuma abantu ow'amagye olina kukola kino omukulembeze olina kuba saavanti n'ebirala ebifaanana bwe bityo n'ekirala okussa ekitiibwa mu ddembe ly'obuntu nga munnayuganda bw'abanga Ugandan nga citizen
ssemateeka buli ddembe lyerimuweebwa lirina okukuumibwa togenda kusanga nga bajulunze eddembe ly'omuntu. Ensonga eyokubiri twagala okuleeta kye tuyita equal access to quality health care and quality education. Twagala buli munnayuganda oba mwavu oba mugagga oba wa mu kyalo oba wa mu kibuga oba mukyala oba mwami oba waggwanga ki oba wa ddiini ki ng'asobola okutuusibwako ebyenjigiriza abaana be basobola okufuna ebyenjigiriza eby'omulembe ate nga si bya buseere nga abaana be oba ye kennyini munnayuganda yina asobola okufuna obujjanjabi obw'omulembe ate nga si bwa buseere nga bwe kyali ng'amalwaliro gakyakola nga gavumenti ekyakolera abantu. Ebyo nno twagala bituukako ate okwongera okumenyaamenyamu ebyenzijanjaba sijja bimenyamu nnyo kuba obudde tetulina bungi naye njagala nnyo naye of course ebyenjigiriza tujja kumuvinga bumuvinzi budget tugambe nti sente tetugenda zispendinga nnyo ku security wano security kitegeeza tiagas kitegeeza motoka za police patrol kitegeeza balo LDU bangi ku kkubo twagala ffe sente zandiguze zikabanga lizipatrol nga tuzigulamu ambulance sente zandiguze tiagas nga zigula ddagala budget ya sente zandibiddwa zonna zigende malwaliro gaffe era singa katono covid yasanga gavumenti yaffe gwandibadde nga mukisa ogw'okutereeza amalwaliro gonna ne gatemagana ti covid ne bwe yandiweddewo lazima abannayuganda bandyenyumiriza mu kiseera kino ti gavumenti yakubwa ku nsoloboto n'obwo obulwadde nekola ki neetereza ebyenzijanjaba kati ebyokusoma nekyogerako nti nze njagala saagala kutunulira butunuzi nti kusoma luzungu kusoma literature kusoma bwaloya kusoma bwa engineer n'ebirala bikulu nnyo tubyagala nnyo era twagala tusomesa abaana baffe emirimu egyo giri professional naye twagala education yaffe gyawulamu emirundi enna zetuyita 4A's emu academics gyenkunyonyoddeko eyokubiri arts eyokusatu athletics n'eyokuna agriculture. Mu arts zinakula nga amasomero gaffe gasitula ebitone ekitone kino kyolaba ekyokuyimba nakijja ku ssomero nakizimbira ku ssomero bamaster Owen bamaster Mwanje bamaster Eri Sentongo ne bankwatako singa abaana tusitula ebitone byabwe kuva ku ssomero bakyali si buli mwana nti agenda kuba lawyer si buli omuntu agenda kuba engineer n'ekyo ekitono kisitula okuva ku ssomero omwana n'atuuka ng'alina ekitone nga bondaba naye nga n'okuteekebwa mu layini n'okubugumizibwa yabugumizibwa n'ateekebwateekebwa nga munnakitone ow'omulembe ogwa ekyasa ekyabirimu ekimu. Twagala okusitula ebitone eby'ebyemizannyo ffe twalina abaana abakolanga ebyemizannyo abaana abaddukanga abasambanga omupiira abaabakanga naye byonna byonna byafiira mu masomero so twagala ebyenjigiriza byaffe bibeeremu eyo layini ate ekyali kibaddewo sigama tuddamu tugenda kuzuula bizuule nedda byali bibaddewo byagwa bugwi byali bibaddewo emabega byagwa bugwi ne biggwa bitya muganda wange ebisaawe byonna ebyamasomero birabe bitundiddwa okiraba naawe okiraba ministry ya education ne sports nze ndowooza bwe mba president wandyawudde n'okwawula ze ministries netubeera ne ministry eya sports yokka kubanga tulina ebyemizannyo ebisobola okubulula ensi bisobola okukyusa ebyenyingiza by'eggwanga bisobola okukyusa ekonomi y'eggwanga ate nga talanta tugirina naye talanta tetugifaako babokisa aba bakuba bukubi masasi bazebula babasiba busibi mu kkomera aba world champion ba Justin Juko ba Joe Vegas Lubega n'abalala so nze obwongo bwange sijja kutunulira talanta bwentyo kubanga talanta manye ekyamagero ekigirimu. Anyway ensonga yaffe eyokusatu ku manifesto kituyita inclusive economic development si bantu bokka si babbeeyi bokka oba bagwira bokka ojja kwesanga nga wano munnange investor asinga okubonabo naye investor aliroko gulinga omusango okubeera munnayuganda nti omugwira bajjamu ettaka lyabwerere bamuwe ne tax holiday naye ate gwe bakunyigirize abaana abasuubula China bagibwako musolo mungi okusinga aba China. So twagala tukikyusa ekyo bannayuganda bannaffe tubayambe okubeera mu economic development nga nabo bali part of the equation si bino byamwami Museveni gamba abate GDP ate byakoze bitya naye nga tebireflectinga mu bantu abawansi. Ensonga eyokuna egenda kuba ekwata ku ttaka ngekwata ku byobugaga eby'omu ttaka ngekwata ne ku byobulimi eyo nsonga nkulu nnyo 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 abantu bangi babbiddwako amataka gaabwe tulina okurevisitinga our land laws n'okumakinga sure
tutaddewo measure zonna ezimakinga sure abantu tebaddamu kusengulwa ku ttaka lyabwe oba kugobaganyizibwa. Ensonga ey'okubiri ebyobugagga eby'omu ttaka, tulina ebyobugagga bingi eby'omu ttaka naye kati genda wano Bunyoro naye Emubende gye basima gold. Muganda wa Museveni yawambayo dda ate ekiri nnomo ebyo tebirina kubeera bwe bityo. Ti Museveni najja n'agamba nti kati oyiro wange simanyi ebyo tebigenda kubeerawo naawe nga nze president. Ebyobugagga byonna bijja kuba bya bannayuganda ate nga tuuse ekitiibwa ebyo ebyobugagga gye biva. Lwaki amafuta agava Bunyoro naye ne waba nga tewatemagana bwewa? Lwaki ebyo gold n'ebyobugagga ebirala eby'omu ttaka bive Karamoja ne banga tebenefitinga? So ebyobugagga eby'omu ttaka tugenda bitunuulira n'eriisa eryenkaliriza biyambe abo abantu b'ebitundu ebyo okusingira ddala n'eggwanga lyonna okutwaliza awamu. Twagala okubbulula ebyobulimi. Nze naawe twasomera ku mmwanyi naye kati gwe endebe y'emmwanyi omanyi bwegula. Eddebe ly'emmwanyi ligula ennusu kasanvu. Gwe kuba akafaananyi ng'endebe y'emmwanyi tesobola kugula kiro ya nnyama naye te abantu baffe baalimanga emmwanyi. Sigamba nti emmwanyi tezikyatunda akatale k'ensi yonna nedda naye y'omuntu wa bulijjo gye baasuula ate abantu tebababulira nababuulira balina n'okumanya kuba kino kibadde kirya nti emmwanyi eya kiragala tebaginoga eba ekyali mbisi eba ebulamu. Emmwanyi eya kyenvu naye tebaginoga, ekyo kiba kirerya. Emmwanyi emyufu gyokola ki? Gyonoga. So twagala ebyobugagga ng'ebyo bye tulina mu bulimi. Mmwanyi buli region yayinanga cash crop nebera ne food crop. Ng'eyo Mambuka tujjayo pamba, ng'embaali ne wavangayo emmwanyi. Mu Teso ne wavaayo kasooli. E Busoga ne wavaayo ebikajjo. Abantu tebakyabenefitinga, zi cooperative zonna zagibwawo kagenderere. Kakati muganda wa Museveni lyakola ku byokulima munnamagye, the operation wealth creation, ne bagulayo obutiititi nga bwobwo ne babuwa abantu. Bintu byonna byakiya, ebintu byonna byakubuzabuza abantu. Kati kikye tulina okugyawo. Ensonga esembayo eyokutaano kwekuzaawo enkolagana, national security. National security sikubeera na mundu nyingi naye abantu nga bakolagana nga tebasosolegana mu mawanga n'amadiini. Ojja kitunuulira nti tuli mu gavumenti esosola mu mawanga. Bw'obiraba muganda mutabani wa General Museveni byawandiika ku Twitter n'ebirala ebyo nno byawulira budde eggwanga lyaffe. Naffe twagala eggwanga libeere wamu ng'abantu bonna basa kimu nga baagalana nga bawaŋŋana ekitiibwa ate n'okuzaawo enkolagana n'amawanga ag'ebweru. Nze tujja kusanga nga nze pulezidenti w'eggwanga naye nga basiba zi borders kuba amawanga tujja gawa ekitiibwa nago gawe Uganda ekitiibwa. Olwo nno onyumirwe Uganda ng'etuŋŋununa n'okutuŋŋununa. Ogamba okuzzaawo enkolagana n'amawanga ag'ebweru. Enkolagana teriiwo n'amawanga ag'ebweru. Enkolagana si nnungi, tetusobola kusuubulagana n'amawanga gatwetoolodde kuba agamu borders agaliwa ate si gawano gokka n'ag'ebunaayira. Pulezidenti Museveni omuwulira avumagana n'abazungu abavuga ate nga be bamuwola ssente zakozesa okutulugunya abantu. So ffe twagala ebyo tubikyuse. Twagala Uganda baleme gimanyako bibi byokka naye Uganda ebeere n'ekifaananyi ekirungi. Nuupu erina nteekateeka ki ku misaala gy'abakozi aba gavumenti? Manifesto yammwe egamba ki? Ate bwe tutuuka awo mwana tuffe tusinga okubeera ne programu ennungi. Tolaba nti bano abasajja abasirikale batukuba tiyagaasi. Mwana wattu nze bwe nfuuka pulezidenti twakikanyako ne ba National Unity Platform abakulembeze bonna egenda kubeera nkola yaffe okwongeza emisaala gy'abakozi ba gavumenti okusingira ddala abakuuma ddembe abasula nga bakuuma abantu ekiro naye nga kuffe bajja kuba bakuuma ddembe so si batulugunya abantu. So twagala okwongeza omusaala gw'abapoliisi n'abasirikale. Waakiri nga atandikirwako omusirikale n'owa poliisi afuna $1 million. Ng'omusirikale n'owa poliisi balina amalwaliro agali quality gye batwala abaana oba balina health insurance. Ng'omukyala we ate ogenze kukuuma minisita Karamoja oba ogenze ku training abapoliisi bano mu Kasese ate nti mukyala we yafudde azaala nedda. Abakyala b'abasirikale n'abapoliisi n'abaana baabwe balina okubeera ne health insurance. Twagala ne abakyala baabwe oba ba spouses n'abaami baabwe nga balina poliisi esobola okubayamba okuba upliftinga ne baba nga basobola ate nabo okucontributinga ku byennyingiza by'ewaka. So ng'ovudde kwabo twagala okudda ku basomesa baffe. Ffe tumanyi nti eggwanga abasomesa kye balowooza eggwanga kye lifuuka.
so twagala abasomesa beyagalire mu kusomesa n'abaana baffe bakule nga baagala okubeera batica nga tica sente asasulwa bulungi nnyo nga tica tasobola kumala mwezi bino bibabanja emyezi 3 nga tebasasuddwa no nga abasomesa basula bulungi nga abasomesa abaana baabwe ne baspouse baabwe ababeezi baabwe nga nabo balina polisi ebalabirira mu ngeri y'ebyobulamu eri abaana baabwe n'abakyala n'ebyobulamu n'ebyengeri byenjigiriza katwagala tudde ne kubaaliwa tuvudde ku basirikale tuze ku bateachers ati abasawo zolaba maama wange yali musawo naye maama wange yafuna accident yafiirawo mulago ku casualty kubanga ebyenzijanjaba byali byononese biweddewo maama yakolera awo emyaka egisuka 15 so twagala obulamu bw'abasawo abatasa obulamu bwaffe ate nabwo bubeere ku mutindo twalabye kanchogereko ne kino Dr. Kigundu wamulabye yabadde ataasa abalwadde ye bwe yalwadde nga tewali kitanda kya ICU nafa imagine omusawo dokita so twagala ebyo byonna byonna tubikyuse obufunze endowooza kyekisuubizo kyetusobola okuwa ofunziza bulungi manifesto ya NUP era enyuma okuwulira ewe essuubi nayo lyandigambye Honorable Kyagulanyi how practical is that buli kimu kuba bulungi musomesa ali bulungi tebajja kubanja misaala kitegeeza sente mugenda zijjawo ezo zosuubiza eggulu n'ensi emisolo gigenda kweyongera bweyongeza nedda ate emisolo gigenda kukendeera okugeza kati omusolo ng'ogwa OTT oguli ku internet ogwo byebimu ku bisooka okugenda guba mukono eba siginica yokka ng'egyo emisolo givaako naye kankubulire Uganda sente ezina goloza sente zivaawa ezigulira abayimbi emmotoka empya goloza sente zivaawa zebagulamu zi t-shirt za Museveni sente zivaawa abaze babeera bakayanira zolaba mu bisawo goloza sente zivaawa zibawa nti kati ono coordinator NUP jangu kati ogenda ovume Bobi Wine goloza sente zivaawa ezo so sente weziri kankubulire nze ndi member wa parliament era ntula mu parliament jakubulira nti omwaka guno just ku covid yeka government yewoze obutabalika obusuka obuna obutabalika ziba billioni 10 billioni elimu milioni 10 so bewoze 4 trillion naye ku sente zebewoze okulwanyisa abalwadde olabyeyo ambulance ya government empya gye baguze oba eddwaliro lye bazizza obujja era mutemukyali mu malagala naye sente bazikozeseza gula zi patro gula mundu mpya kugula mizinga kugula uniform mpya kugula tear gas mpya kugula motoka za police patrol kudeploying abasirikale kati nze abasirikale abangobererako obugoberezi basobola okuzimba eddwaliro buli lunaku okugoberera obugoberezi Kyagulanyi olunaku lumu ogamba sente zibagenderako sente zibakolesa amafuta g'emmotoka ge bavuga mayitirivu zi patrol 25 basatu nga zitugoberera tear gas gwe bakuba amaanyi ge bakozesa za allowance ze babawa ezo sente zisobola okugula zi x-rays malwaliro zisobola okukola ebintu bingi nnyo so njagala omanye sente bwe ziri muganda wange cost of public administration Honorable nakulya ng'ogamba muwendo gw'aba DCs mungi nnyo bano bangi simanyi bakaawo biki ebyo oyina nteekateeka kiku either okendeeza ku sente zisasaanyizibwa mu administration fe bwe batukwasa obuyinza tugenda kendeeza public administration first of all nja kuba nange musaale nnyo okumakinga sure nti ababaka ba parliament si be beegerera emisaala